Ndi bulungi, ndi steady, ndi musanyufu nnyo kubanga music wange tambula bulungi, abawagizi bange banjagala nnyo ate nange mbagala nnyo. Yeah, I have a new song out, nene nnyo. Yeah, mukama mulungi nti yeyongedde okuswaza abalabe bange. Yeah. Oluyimba bw'oluwuliriza naye ntegeeza love omuntu ng'alina love ennene nnyo. Yeah. Oli muzibu wa kwewala kugwe niwegali bamajanja kugewala love nga nene nnyo nene nnyo. Yeah. Baneno mayo otegeeza birala nga walaba n'ebizibu ku video shoot. Otegeeza biki? Byebiki? Ebirala nga ki? Nene nnyo omuntu bw'akiwulira atya n'agamba enkyeye nnene. Kati mugitegedde naye ntegeeza love. It's a new song, my new single, Nene Nyogo. You can check it out, subscribe on YouTube, download. Mwebale kunjagala nnyo ne music wange. Nga walaba n'ebizibu ku video shoot. Yeah, bibawo nsi bwetyo. Si buli muntu nti ayagala okulaba ng'obayitako oba ng'ogenda mu maaso. Yeah. Byaggwa bitya? Byaggwa bitya tokyalina kati misango gyonna kuba kati tuyinza obeera nga tuli wano ate poliisi n'ekomawo. Tewali musango, yaswala basanga nga tewali musango. Era tuli mu kubimaliza, bali mu bimaliriza naye nga I'm here, that means tewali musango. Yeah, because singa kubaddewo singa nkyaliyo. Kitegeeza kati gwe ne Abitex muli okay? Nani? Abitex. Tuli okay tutya? Yali avunaana. Kudde buno obeera wava kitegeeza mwabigonjoola tewakyali. Simanyi bimukwatako, si wa makulu nnyo gyendi, so simanyi, I don't know. Yeah. Musically bitambula bitya? Musically bitambula bulungi. I have a new song out, nene nnyo, abantu streaminga, balu downloadinga, abantu beyongedde okwagala music wange, bambookinga, mwebale nnyo bookings bane beebaza. I'm so grateful ku bafans bange n'abantu bonna abanzikiririzaamu eyo. Olina abalayo mu music industry Grolia? Tebasobola kubulayo kubanga kya bulijjo. Buli omu alina abalabe mu business ez'enjawulo. Kyemmanyi gye bali, nyiza okuba sibamanyi naye nga gye bali. Lwaki mbuuziza ekibuuzo ekyo nti nno luli lwe wapafominga ku Serena ne bavaayo abantu ne boogera ebigambo bingi nnyo Grolia atasande na kuyimba ku Serena, ayimba bubi. Lwaki? Batya nnyo naye nga nze nazze sina gye ndaga bajja kuguma, they will be fine. Gwe weewuunye bw'olabako performance endala n'abayimbi abalala abakazi abaliwo, nze yasinga okwambala bubi. Lwaki boogera ku nze? Kubanga nze alina amasannyalaze. Yeah, it's evident. In fact sina amasannyalaze, mafuta ga Katonda. Katonda ye amafuta ku bulamu. Waffe yasalawo ti nze so tewalina kyakukola kwogera ku nze because I'm very sure mwenna mwakiraba sinze yasinga okwambala bubi, but baali basalawo kwogera ku nze so sina kyakikolera. Yeah. Waliwo? Mwaliwo. Mbabuuziza mmwe abayimbi waliwo. Kirungi nkubuuza n'ogamba sinze yasinga okwambala obubi, ekyo kyokka kimala. Yeah. So bakuwalana? No, tebampalana, banjagala nnyo kyova banjogerako buli lunaku. Tebikosa bye bakwogerako? No, tebirina kye biŋŋamba. Yeah, ekisinga obukulu nti banjagala balaba music wange. I'm getting booked, I'm performing, I'm making the money. That's what matters. Ebisigadde background noise. Yeah. Era gye babookinga munna gye babookinga gye baagala okuwulira. Wanje? Wali tuliddeko yo ng'eyimba? Sigiwulyangako. Munnange buli omu waddembe okwogera kyayagala. Ni bw'oba okoze ki oba okoze eki, buli omu waddembe okwogera kyayagala. So it really has nothing to do with me. Kasita music bamwagala era bambookinga ne mba performingira. Oswazizza abalabe bo kuba luli bagamba tosaanidde kudda ku Serena okomyewo.
bwe kiri mutonzi waffe yasalawo yeah. So abakufitina oba bubakaki mbagamba mweyongere mu maaso kubanga buli munjogerako buli mukola ki you just actually they give me more business, more courage to prove them wrong more. Yeah. Industry etambula nga bwe wagibala bitambula nga bwe wabibala bulungi nnyo cause in 1 year I mean I'm doing good, I'm not doing bad. I have 8 songs, nyimba zitambula, performing. What else can I ask for? Yep. Talk about your dress code. You know, it's a bit nasty. What's your up on that? They should tell me how they want me to dress so that next show bwemba nyambala mubambulize mundyagadde mbambalire ntya mwagala gomesi show eddako gyenja okwambala okubye ekiko kyebaagala nyambale kyembambambalire nani tewali kubasoogera naye buli omu alina style ye okusinziira ne ku music we gwayimba yasimba nyimba za mbaga sinatandika ziyimba oba zakwanjula so bwemba performing a concert dress code yeeyo. I sing Afrobeat, young Afrofusion. I mix Afrobeat, dancehall, Afrobeat, zouk, Afrofusion, but all kitwaliramu Afrobeat. Tebannabitegeera butegeeza Bannayuganda omanyi beetaaga obudde bagende omuntu bamuyiga mpola. It's just 1 year tosobola banenya olaba abayimbi abaluddewo bakyaboogerako nti no bayimba bubi ate olwofe abapya ekyo kisuubira nze tekirina bwe kinkanga kasita music gwe mbakolera bamwagala so kati wano just beetaaga budde ne bayiga balowooza buli omu nga bwayimba abasigadde bayimba n'abalala bajja oyimba no ebintu birina okukyukamuko Ugandan music industry tulina ogikyusaamuko ne tugyongeramu ebirungo ne tugiteeka ku mutindo gw'ensi endala eziri mu kutukulembera nga Nigeria, South Africa. Bintu ebyo biri different naye tukyali wano bali mekyalo bali like omanyi okusigala mu kifo kimu not being updated bali stagnant mu bwongo tebaagala kuvaawo beeyongere maaso cause seriously if we're in a third world country right now if tetwagala kweyongerako tugende maaso tutambule neki n'omulembe tujja kweka nga tuli mu 5th world oba tuli mu 6th world. Ennyamba zikina kubuziba I can adjust bantegeeze kyebagala mbambalire kyenjja okwambala kyokka temukategedde kati kano tutandikire wano kano kano bakaita chrome ena ennyambala ya future temujja bitegeera omanyi eraga future okitegeera kati kano kakooni breast kati ate akaleega okeetaaza ki naye kekano akaleega kekano akaleega dressed by Kampala Costumes. Kankubuuzi nkwambalidde bubi nze bamma binyumidde ba Beyonce bemulaba eyo wabweru bambala batya webale nnyo Bannayuganda kiki nange simanyi bambuulize obubaka bwange obusembayo mwebale nnyo abanjagala temujjoko n'abatanjagala mweyongere mulemeze omwo mweyongere okunvuma mweyongere okunjogerako sikinaako obuzibu kasitanga music oba omuwulire omulaba that's all. I appreciate mwebale kumbuukinga mwebale kunjagala concert ejja very soon.